bagenda eggulu bonna abo abayimbi bandibadde muno anti eno yengaza ate yempya yedduka empyaka alako ogenda bajooga nnyo nandibagaite mununa mafuta kambateekemu edduka empyaka ogimanyi tusimbula kusaaza tugenda eyiganga netujja ama muzungire eggulu amafuta wegaggwako mutukubire kafe katubabulogingeko omunadde ate mutugabane kuluka miliyoni gukyoba omanya bw'obajjako ssente mukama n'akuyamba n'oyingira apalizo ne bisigadde bindekere kabe palaso tajja kuyitawo olaba nti alina amanyama amanene tujja okubba omwana oyo ku ssente otumanyi gwe kola ekintu kimu nga nze omwogezi oziyingiza apalizona oggalewo geeti ebigambo ebirala bindekere abo bonna bali eggulu omu n'ageza asooka ku kisawo nga tebamulabe n'akisembeza mu mmotoka ye muddamu olaba ng'egenze naye Julia naye tebamuyita yakomyewo omukazi wattu alirungujja yali alowooza bulaaya mwangu n'agenda afuna olubuto winta kye yamukola I was depressed, I was alone, I was pregnant and left alone. Bulaaya waatyo yakomyewo alirungujja azewo sikimu Juliana n'okuyimba asobola naye ebulaaya ajja kunyumiza bulaaya wali wakwadde exclusive ajja kutya yali afudde Juliana yakkiriza yadmitted bwetyo wetubeera 6 months inda olina muntu gw'omanyi ate oli lubuto ne kasamba n'atunula ne kasamba taata taliiwo naye tumwagala yakomyewo taata yamusimbira birthday party mu kibuga kyonna nga kijjudde Juliana tozalawa naye ate taata twamumanya ate tumanyi tetwagala mizimu gitimba twagala ne tumanya nti Mako Williams mutabani wa Mako yatimbidde Bulenga naye okeera nga ebintu bitimbe tumanya tutya nti oba toveeko